Simakojjaawo mulina luumweki bwe mubeera mwebase wano omugenyi yeebasaawo omukazi takuwa bwafuna feeling mugenda okulaba ekirako nako kusaawa 9 kiro mwebase n'omubuuza nakona sayini taneerabira nawe n'omugamba mukaama omugenyi nalyoka ayomba bwana amala omwaka n'omugamba kati nkole ntya nalyoka agamba titeekanyole moto mukulu omukazi bw'asubbalala atabuka kati nawe noyogera mukaama kale tereera omukazi muyaayi atereera kojjaawo ali awo muli wano n'atereera oke nalyoka akuyita okiwulira kati nawe omusajja n'otereera jjukira tubanga Mbarara n'osinziira oba ogenda okuleeta basuka kokojja n'oddayo omukyala n'omugamba olaba n'akuddamu aloota mugamba owaayi alabika aloota kojjaawo amumanyi okiwulira kati n'oleeta luntu esooka akimanyi eruma n'akuyita awo n'akuvuma mu sayidi n'oleeta n'agimira kati jjukira biwo nga teri bwakuwaana kojjaawo ali awo okulaga nti binyuma asirika mannyo n'anyonya omukono ng'afuna mwoyo kati otandika okuleeta embi oliko omulondo bimuluma akusonga mukwe n'omugamba kiki nakola sayini amaanyi mangi n'omugamba nkole ntya kendeeza k'omusajja oleeta embi agenda okuna n'omubuuza kiki nagamba kendeeza k'omusajja wantaanudde kati awulira ava akola sayini uzita k'omusajja nwera kale katonda amapointi esembayo mujjo kubanga abavaako emizimu n'abattakali omukazi akutte kateni ekutuka kokojja mulwana webale maama mukama kuwa omukisa abakachina bwatunula yazikuwadde sisita wange tuddizeeyo ebi mubeeko sisita wa mulamu akuwala ensiki